Point yesoka. Aha. Ayeri. Waliwo aya. Waliwo aya ti mu Qur'an. Ngaboze tegereza obulungi ofuna asente sola ya mukoyesa Allah tajikiriza. Esola ya mukoyesa, aha. Ebantuufu ne Allah tajikiriza. Eye ansi ntuufu ku kibuuzo ekyo oba oyagala oba toyagala lwaki tugisimbula mu Qur'an tugisimbula mu ahadith n'ebigambo by'abamanyi abanene biruwa byonna ojja biwulira mu dalasa ya feera esola ya mukwesa eba ntuufu ne Allah tagikkiriza nkulaba nga weekanze kuba teri musaza akiwulya n'ateekanga nsaba Allah se asireseka sentamu Abduhaki Abdukarimu sentamu bw'oba watulangako mu ddalasa ze gwe towulidde kipya nze lwe yakisomesa nalimu nange neneekanga ate oba ntuufu aha ate lwaki Allah tagikkiriza ye munabbira anaamala awulira ku sentensi eyo ayinza otujereganaga ebibizonto ate oba ntuufu ate kati neyeerabira nti bw'ojerega asomeseza ebyomubaka oba tojerega ono olikwoli gwe werijjako ojerega mubaka wa Allah ate bw'omujerega oba ojerega Allah kale kankyatule ekikolo ekyo kikafuwaza nkole ntya bwino muwulirize aha olina kacyansi tonnafa tobitegedde kubira seeka abisomeseza obitegedde bulungi kola tauba tereza otandika okusala ebiriyo osale swala nga ntuufu ate nga Allah ajikkiriza al musbilu buli mukweyesa fi salati esala jasala laisa minallahi fi hillin wala haram ewa Allah temuweesa jjana aye temuwonyesa muliro kikyolaba waawo kati mbadde nkulaga ekibuuzo kino tugenda kukyanukulira mu nnyingo musanvu ennyingo esooka aha tugenda kwetegereza na bwino nga tukozesa tafasiri aya eri eruwa eri mu suratu maida aya 27 lwaki erimu ekigambo kino kitya innama yataqabbalu llahu min almuttaqin teri muddu nga ayina insaf nga talina kyekubiira mu mutima nga talina kirwadde kya itibaul hawa neyetegereza aya eyo okujja nga yafunye dda ansa kuki ku sola ya mukweyesa oba esola ya munnakakikya yenna oba esola y'omusazi w'ebirevu oba esola y'omusomi wa mawuledi aba yafunye dda ansa Allah yatugamba atya innama yataqabbalu llahu min almuttaqin nze nga sibitegedde eyo aya si ya leero pointi eyokubiri eno ya leero tugenda kulaba ahadithi musanvu nga buli emu ku zo bw'ojetegeza ofuna ansa nti eswala ya mukwesa Allah tagimatira eba ntuufu naye Allah tagikkiriza ahadithi musanvu emu ku zo yegyowulidde ebigambo ebyo ani yabisomesa omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam nga sibimatira tiwamutongoza ngaosiramuka wali ayogera amazima okusinga nabbi Muhammadi yayogera ate ku sola ya mukweyesa birikiriya kambere wakisambi kuddiremu omubaka yafe amaze obbisomesa yagamba atya al musbilu buli mukweyesa nga musajja fi salati esala jasala aha laisa minallahi fi hillin wala haram ewa Allah temwesa jjana aye temuwonyesa muliro kati wulira mbadde gamba nti ansa ziri ssatu ku kibuuzo kimu era kyemmanyi zonna waziwulirako
naye aha ebiri nfu befufululu entuferikemu dwachi dwachi omusomesa tuinomu yasomesa ta kusala ya mukweyesa nebaza Allah kirizanga tonnafa obyulide byombaka Muhammad batulimba wallahi ndaira Allah batulimba oli shekhe munene siwakana tebasoma naye batulimba esola kirala nokweyesa kirala ago bwebuuza lwaki abasaze baganyuka endeze engoyi zaabwe eyo ansa gye baafuna laba ne bagimatira era ye amanye esola etalina mutawaana gwonna lwaki shekhe yatugamba bwaba tannafa muŋŋambire njagala mpe ku bujulizi yakozesa bujulizi ki okulaga nti esola kirala n'okweyesa kirala ahadithi musanvu ozisembezanga ng'oyanukula ansa eno esooka ngikuwa deulire eyokubiri mu hadithi endala Imamu Ahmad yagifulumya Alhakim yalaga nti ntuufu ombaka yatugamba atya mu hadithi eyo yatugamba nti man shariba alhamra omuntu bwanya ku mwenge la tuqbalu salatuhu la tuqbalu salatuhu esolaze Allah tazikkiriza esolaze Allah tazikkiriza 40 leila okumala ebiro 40 aha kikyolaba waawo kakati aha omuddu nga talina hawa nafsi nga teyalwala kirwadde ekyo kati hadithi eno bw'ogiraba aha bwe tugendera ku ntegeera eri envundu kikyolaba waawo aha aha shekhe yalitugambye atya aha okunywa omwenge kirala aha nesola kirala si obaakala ayinza n'obbigaziya naga kati sokolaba omusaaze omwenge yagunyweredde eri wa mu kivulu ate esola agisaaliddewa agisaaliddewa ku takuwa gwe tolaba aha kiri kirala aha eddiini y'okufuutaaniramu mbaka agisomesaako ddi anywedde omwenge mulala n'asadde mulala siganya agunywedde eri mu kivulu asaaliddewa ku takuwa ekyo nkikkiriza ebifo bya njawulo n'ekyennumiriza naawe era kyotegeera ne munabida akyategeera kitya mpozi aha nti akoze byombi ali atya anywedde omwenge era yasadde kati esola yo era mulw etya kikyolaba waawo gwe byalabanga ebitakwatagana kubanga ennaku 40 ebiro 40 bye byalabiikira mu hadithi ebiro 10 katwala kakati ebiro 40 bye byalabikiramu siwulira aha nesooka olabe kiki njala okubuuzaawo ebiro 40 bwayitayo ebiro 40 omwenge guba gukyamuwunyako kubanga kisoboka ne kuwa gwalunyeddewo ennyini nga tosana okutegeera nti yanywedde kubanga mbaka yagamba man shariba alhamra omuntu anyedde ku mwenge omuntu anyedde omwenge kikyolaba waawo amakuni bwatatamiira kikyolaba waawo nga basaaze bonna tebasobola kumulaba nti ono ne bwakombako obukombi akajiikaaka okumanya Allah yatamwa abanyuma omwenge saspo girabye 40 days ebiro 40 aha esola ze nga Allah tazikkiriza kati abalina entegeera envundu erwa ku kibuuzo ekyo ekyampozi esola kirala nokweyesa kirala daba hadithi eyo kubanga eyayanguye okuteekako entegeera eyo nti okunywa omwenge kirala nesola kuba tegumuwunyanako kuba kisoboka ngeri n'omwenge ogutawunya ngulinga mazzi kati n'agunywa aha nayingira mu sola
nasara Allah tajikiriza sala cheyo dhuhuri ate asuri no okumala wiki nedda bwoguma ngusobola omugwa ko munaku biri ate butya oluvanyuma lwa wiki si wiki emu si wiki biri si mwezi lwekyo satuukira mu swala ngatema hadithi ya bazar ombeka yatugamba nti waman ruddat alaihi salatu buli allah gwali gobere salaye rudda alaihi sairu amali ne ibada endala allah ajja kuba azigobye abazigobye allah kati sala bagisatuukiramu omutonzi aleme ejimatira ajigobe agobe n'ebisibo byo agobe ne hijja zo kyangu nnyo nkole ntya essala giwe ekitiibwa kolanga banno balaba toddeyo gisatuukiramu ekikubangibwa okisobola ne banno bali bakweyesa ne bafuna ku bwino ne bakendeeza engoye zaabwe kyoba okola tauba togatawo mputtu bulijjo osala ebirevu obusiraamu bwagana bireke oyingire mu sala ng'oli waddala kikusobozesa okusala ku sala eya ddala ahadithi musanvu ye pointi eyokubiri pointi eyokusatu waliwo ensonga ennene etya ahamiyatu al-i'tina'i bishuruti qabuli al-a'mal okusanyesira kuki ku conditions ku bulombolombo allah bwasinzira ko kukiriza ibada y'omuntu buli munabida'a kyekizibu kye shurutu qabuli al-a'mal kubanga buli bubiri bwokka okubwogerako si leero okujjako leero ngenda bumenshoninga bwe bulwa ikhilasu na tauba ikhilasu kyeki kwe kubanga okola lilla munsonyiwe ngambye ikhilasu na tauba munsonyiwe ikhilasu na mutaba'a ikhilasu kyeki kwe kubanga okola lilla ngaokola kulwa allah yekka kyebaita ikhilas ekyo siryawakana nti bannabida abakiina mukusoma mawoledi ayinza okuba nga akikola lilla ate abayiri nawe bakiina siwakana ayinza okuba bambi daawa agikola siwulira ate bamukweyesa ayinza okuba asaala lilla sekyo sikiwakana kubanga kibeera mu mutima gwa muntu sobola kiraba kisoboka nga mukweyesa asaala lilla etaabu eriri dawa gamba mutaba'a kyeki obuteetumiikiriza kuva ku byamubaka muhammadi mu nsonga ki mu buli kanyomero konna mu ibada eyo ogenda kukola hijja dabanga ogikola lilla tononyamuka bandabe ate ekyokubiri al mutaba'a buli step dabanga ogobeera nabi muhammadi kati omusazi w'ebirevu yagaana ombaka yasalanga atya hababu yatugamba min ittirabi lhiyati baalabanga nga ekirevu kyenyeenya ate omusazi w'ebirevu olwaleero kyekyenyeenya tolabanga omutaba'a guvuddeko allah akkiriza ibada etali mu mutaba'a bangi ebirezo babiteekaku shurutu sihati sala shurutu sihati ibada gundi shurutu sihati siyam nebeerabira nti waliwo kyebayita shurutu qabul shurutu lqabul ekyewunyisa mu bitabo mu ebiri era byanyonyolwa nnyo naye naawe oyinza okubanga olinga nze nga totuulangako mu ddalasa ng'esomesa ku shurutu qabuli lamal obulombolombo allah bwasinziirako okukkiriza ibada y'omuntu era bwe tuli ba tubunyonyola mu bugazi nsaba allah akkirize tuleme kwerabira hadithi ya shufaya ibini matii mweyanyumiza nga bijja ku abu huraira ngaomubaka ayogera ku baddu abasatu
abebike bisatu omuliro begugendo kusokerako awwalu man tusa'aru bihimun nar. Hadithi yeo unyisa kumangu mbaka yogiramu ni shahid. Hii rajulun istushhida ngumudu ya firamu ntaro za dini nenga wa muliro duachi mpozi aha aina aha akarombo rombo akamu kubumeka kubibiri aha kayasura kwa Allah kankoche nachi nejihadizo chisoboka. Allah na kocha ni hijazo zonna meka 14 atano mutano okola hijabo bosalevi refu kati ogenda kola kwa ino mwaka kunodayo uweza atano mukaga ino bukwe yesa hija teeta kwa mutabaa ibadachi nga terimu mutabaa nga Allah ajirabao. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Esonge yokusatu nga yetegereza okusakirisa ejjoji mukutegeera ekitufu aha ansa entufu kusala ya mukweyesa bagiyita batya muqaranatu ayatayil baqara wal ankabut bima'siyati al isbal ma'a salati al musbil. Okwetegereza nnyo aya zine biri musatu bakara alo yatugambira nti waqumu lillahi qanitin nitugatako ne aya gambe etya musata ankabuta aya na mutano Allah wafu yatugamba ulira inna salata tanha anil fahshai wal munkar kati aya hizo aha tujja kufuna musomo nga mutongole aha tuzikwataganye ne sala ya mukweyesa olova Allah jikiriza izo aya pointi yetaka kwetegereza yokka mu bulambulukufu bwayo ensonga yokuna eyokuna yeyo aya ezebiri eyokusatu aya esokera ddala Maida bili musanfu innama yataqabbalu Allah minal mutaqin point yokubiri ahadithu musanfu mudarasa yaliro kuwadde ko biri eriyeda gante sala ya mukuyesa nyine yote muyesa jana ayote muyesa temuonyesa muliro temuyesa jana ayote muonyesa muliro ni hadithi ragetia nti omuntu wanyako mwenge aha esala ze Allah tazimatira tazikiriza for how long 40 leila okumali bina 40 wasika demeka gamba hadithi 5 tujazira mbude bwazo insha Allah aha kati point iyo kusatu nagambi okuteke nyesira ku shurutu qabul ko uli aloza kusala yamu kwesa aloza chimu evanfu chitufu tebanfu evantufu ni Allah tajikiriza ato bantufu dwaki Allah tajikiriza ngenda chikunyonyora lero insha Allah nga wensaba Allah kirizo chitegere nga tonafa aha point iyo kuna okwetegereza aya eri waqumu lillahi qanitin order from above ne yankabut inna salata tanha anil fahshai wal munkar kati point eyo kutano yetagisa nyo mukwanu kule kibuzo kino egambe etya tujja kulaba mu bujjuvu ahadithi zogera kweyesa nokusala ebirevu yee kolonga gwe musomo gokka soka yeno nabe yokubiri daba hadithi eno tulabenga tufunye ansa ntufu. Aha. Point ya mukaga aqwalu ulama tujja kula ku bigambo ebya abamanyi abanene nga boogera ku muze gw'okusala ebirevu n'okweyesa engoye nga tebagatta bwino nga batula ekituufu mudarasi yasooka nakulaga ku bya Fauzan mudarasi eziddako nja kulaga ku bya Sheikh Abdul Karim Sentamu mbiina maloboozi ge aine mudarasi yonalimu
Bwemba sinabireta osobola kulaba Abdullah wali yabimpa. Gwemugenye njagala kubiga ya Abdul Karim ngasomesa ku nsonga yo sola ya mukweyesa. Ujja kula bwino ngali kiriya nyo. Ye wallahi ya gama te sola ya mukweyesa bantufu ne Allah tajikiriza. Nalabanga tuwe kanze mwao ngabu mmanyi ngabu manya bamanyi nayete byokulabirako binji yatuleka tutelede bane kye kitufu era yawunze kaga matikati gomanyi oba yala kusala nga Allah bwabigana kweyesa oba yala kusala nga Allah bwakiriza zikendezi kati yafa muddu wa Allah sallallahu alaihi wasallam musime togeta baddu shekhe ojja kufa Allah kubuze dwachito semester kitufu ne wefira nga basilamu geso oleso bagasiza dwachyo bageta bakwagale nyo bagabejjana bana kuonya omuliro mana arifa an-nas astarah umanya mu yetu waqaide wotegera abantu wona binji omuntu kiki si bafugejjana si bagabo omuliro si bakutonda si bakulisa tebamanya na josula odda mukubageta tobasomesa bitufu esola ya mukwesera mulwetya point iyo musanvu mimma asa al-ba'd fahmu mima asaa albaadhu fahma waluwe nsonganga nene mukutereze dini eno ni abaddu banji nga waluwe bategeera obukyamu nga aya zino eredda nzijukira nali nsomesa wano wenyini nikonda kusola ya mukwesa tegwali musoma mutongole nebikondako katini omusaze nadira aya eno munango bawa jitegera bubi Allah yatuga mu surati zalzala aha fama ya'mal aha faman ya'mal aha mithqala dharratin khayra yara omenche abategeza ndizo chitegede neera binanti ekintu ekiraba nti kirungi endaba yo si ya Allah gusobola okulanga ibada eyo nungi gyokoze ngaki gamba ngaesola ngaokweyesa golaba nungi nekino kisobokanga neimamu araba neimamu nga araba esolayo ate nga ye Allah araba si nungi ekitufu kiba kiriwa ekitufu kibawo endaba yo entufu okusinga ya Allah si omusazi yangamba faman yamal mithqala dharatin khayra yara ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى إلى يسوع نقول لك كتسيبه كي كتيا شريك يسوع نقول لك غودين غبوا سلي فيديم كمان مثقال ذرة خيرة من نعك كتسيبه نقول لك بانغ ولا بانغ كتسيبه كي توفى نعك كيرونج نينغ الله لا بعو nothing نعيا الله تينا شيء تونغلا تينا شيء وقولا ate mukulabako ngolaba wakola ate abalabi nga balaba aha watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi azim ensonga yeetaga okwogerako mu butongole era tuliba tujyogerako tujja kuleeta ne hadithi eri munabbi n'anamala ajuulya kutayinza kukola tauba kuva mauledi atayinza kugulikayo kusala ebirevu agenda maaso n'okweyesa lwaki mbaka yagamba la ahadun yadkhulu aljannata biamalihi olwokuba yeetagisa okunyonyola sigenda givunula naye munange banja hadithi bagitegeera bubi ne bambuuza nti wala anta ya rasulallah faqala wala ana illa an yataghamadani allahu birahmatin min nebaza allah yansasira nengwa ku bigambo byabamanyi nga banyonyola hadithi eyo bakavulugira kye bategeeramu ombaka sikyali ategeeza wallahi sikyali ategeeza la ahad yadkhulu aljannata bi'amali atikati aya zilizo zitekawa udkhulu aljannata bima kuntum ta'malun oyizo aya zitekawa ni hadithi mbako mbaka yatugamba atia yatugamba i'malu fa kullu miyassar lima khuliqa lah kale barakallahu fikum nevaza allah okubanga nsonga musanfu mazo zibanjulira zetugenda okutambulizako okwanukula ekibuuzo ekyo mudakika isigaddeyo inda katini bambi mudakika isigaddeyo kino kituba twogerako kyokka aha sente seyo egudde matuga fe
Aha, eti ampozi. Sala ya mukoyesa, aha, evantufu. Ne Allah, Allah tajikiriza. Yensonga yokesigadde ko dalasa ya lero. Gwenji malanjagala bibuzo byo. Bi idhinillah. Nga sina jire tensonge yo. Nagambia ansa ziri satu. Ezi ulikika kuchibuzo chino. Emu yoka yentufu. Duachi. Duachi atugamanti yentufu. Ye yuko ujuli zi. Atezi no ansa. Na kuwadeke emu. Ogamanti sole ya mkwesa. Tena mutawana gona. Okwesa chirala. Nesole chirala. Chifu. Duachi achita. Singa ya luonga shekha tu nyonyola wantua wate shekho li ya soma. Siga anye ya soma. Era nyonyola bulungi. Na ye yaleta bujuli zichi. Sikubo zati obumbuli yoko manyite buli yyo. Jasi kugeta ageta kugeta ageta. Hey, Ibrahim. Mudala sabademu. Ochima inadaye wa mwe. Jendi. Nena isi nada yao silamu ni vannu unyale. Mampa maulili gano. Waka nshika ya liyavi vuza vuza. Dumu ya janachi asa. Waka funa kako. Sola ya mko yesa. Mbishika ya janava ganti. Oja kuba vuza wasaze meyo. Nafuna wasaze inga wasatu vana. Bona mashinga amanti. Shaka chiyakola wali. He. Bali mamanya zibasi istiriza ya. Kupa kunyama. Na wongera na yonge. Omutegede ye. Omutegede. Omutegede. Banga isola ya mko yese ajivika. Ngeno buze badno. Kakatikale barakallahu fikum. Nze sigamanti ya ansi ntufu. Wallahi sigamanti ya ntufu. Ulokuwa shekhe. Shekhe sentamuji ya somesa. Nedda. Wabonaze nga manti yentufu. Olokuwa yirikobu julizi. Okuwa mkorani ne ahadith. Ne vigawu ya mamanyi. Evirikiria. Aha. Kakati neno ansa mfu. Kale wade wali wa mamanyi hava chisomesa. Atenga vanene. Nenze sike nsomesa. Duachi. Obujulizi bwacho buyimiriza obulungi. Sibu yina. Eshigambe shigambe tesole ya mkweseva mfu. Nde siche ngamba. Ii, nenga wallahi wali yaba manyaba chisomesa yobati. Atinga vanene. Ngapote papiruwa na mu. Yora jine nye msumo jene nangiri. Nga tajitala, tajitajita agisa. Ya chikutuli ya unte sola ya mkwe saa, ha? Ii, nde siche nsomesa. Sola ya mkwe saa, tayina buze ubu onna. Okwe saa chirala, nesola chirala, sibi nsomesa yivyo. Esola ya mkweseba mfu. Sibu entu binyanu kule chibuzo echo. Ere chibuzo. Ochite kake dalasa zonezo. Nga ulikastera chenyanu kula. Dua nsonga. Njara kula gabujuli zibuwe mkozesa. Okuimiliza we chigambe chigamba. Aha. Nti esola ya mkweseba ntufu. Ne Allah tajikiriza. Obujuli zovo. Sisola bule tamuna kulumu. Ne dalasa sartezimala. Ne dalasa tano ze gamba. Njageza ako kufunza. Nenga chinzo kweta kese dalasa nga kumina. Insonga jigambi okogera kumkusivuli. Yetia. Esole ya mkweseva ntufu. Ni Allah tajikiriza. Katibwe mkusanga wekanze. Nga nange kuma akuma. Nga gamba ba mugumu. Echigambe chuchipia. Joli. Na ye aha. Chikade nyo. Duachi. Chechiri mubitavo. Nga chitavo chi. Wadwa chitavo chiti wa. Hakikatul iman. Chamu manyi. Aiti wa Ibn Salih. Ibn Salih. Ibn Salih. Buyale ugera kuhadithi eri. Eruwa. Yemuko ahadithi umusanfu. Na yoka njikuwe ridala. Tusigaze nya. Imam Muslim ya jifurumia. Mbaka atugamba temu hadithi yo. Yatuganti idha abakala abidu.
omudu namala atoloka okuva wa mukama we la tuqbalu salatuhu esalaze Allah tazikiriza hatta yarji paka ngazeyo okumesola yakwegendereza bato mpaka byasomesa kanjikudire mu hadith idha abaqa al-abidu omudu namala atoloka la tuqbalu salatu lam tuqbalu lahu sala esalaze Allah tazikiriza hatta yarji paka ngazeyo kati hadithi etegeza ki kakati tukanye entegera yange tujijewo neyiyo tulete byabamanyi Ibn Salih byayogera ko yatugamba atya mu kitabo kyegambye yagamba nti salatul abiqi sahiha esola yomudu atolose ebantufu ghairu maqbula ne Allah tajikiriza ngasikiwulirangako gwe tokiwulirangako naye mu bitabo wallahi gyekiri nyonno nyonyo ate kingi nnyo kitya mpozi nga ibada ntuufu aha naye Allah nga tagikkiriza ate nga ntuufu ye yanagamba bwe nabanyonyola basaze ensonga eyo nja kutuuka obaleetera ku byokulabirako nabo bye bamanyi kubanga kisoboka naawe kenyini kugamba kale tekitegeeza nti buli kituufu Allah akikkiriza oba onontegeera esola yamukwesa ebanfu eba ntuufu eyina kizibu ki Allah tagikkiriza ate nga ntuufu ye kubanga bwononoonyereza ekigise tojja kiraba era tekiriiwo yo ntuufu nga bwolaba eswala y'omuddu atolose kyekisa eswala ye si nfu ntuufu kubanga tewali kigise Allah agikkiriza nedda dwaki mu hadithi emu Imam Muslim yagifulumya ombaka atugamba sallallahu alaihi wasallam inna allaha tayyibu Allah mulungi la yaqbalu takkiriza illa tayyiba akkiriza birungi byokka awo wali obuzibu bwokka eswala y'omuddu atolesewa mukama we bantuufu naye si nnungi dwaki agikoze tayina mpisa ate y'omutamiivu kyekimu ate yamukweyesa kyekimu yo ntuufu ate musazi webirevu eswala ye ntuufu ekizibu kiri ddawa ono agikoze musazi wa birevu tayina mpisa Allah akkiriza birungi salatul abiqi esola y'omuddu atolesewa mukama we sahihatun eba ntuufu ghairu maqbula ne Allah tagikkiriza kati okunyonyola abasaze ensonga eyo sentensi eyo kati erimu obunyomero bubiri engeri obudde gye bufunze olwalo ngenda kwogeraako akanyomero kamu keeko kegambye katya mpozi katya ekigambo eyo kitegeeza ki kitegeeza ekyo kyowulidde kituufu dwaki mu bitabo gyekiri ate wulira naawe kennyini awo otambuliza obulamu bwo butya mpozi aha ani ambulya kyentegeeza si buli kituufu nti okikkiriza togenaako mu dduuka ng'olamuza simu onoonyaki simu nokola otya gamba n'ogitunuulira aha owunziko ogiguza oba siwulira kati lwaki ogiganye si ntuufu obadde tononya simu kati kyekyo kyekiraga nti gyolese gyoganye oggula kyekiraga nti ntuufu aha ye muntu omulala okujja aha n'agigula nekitegeeza nti wagireserwa kuba nfu nedda si yenkola ya Allah nti eswala agaana nfu yokka Allah amanyire okugaana eswala nga ntuufu dwaki abaako ebirala byeyekwasa oba nkireesewo biku Allah kale waliwo ensonga endala Allah zalaba mu ibaada yo n'agigaana awamu n'okuba nti ntuufu nakino kisoboka nga wayogerezaako omuwala aha gamba n'akugaana mbuza kisoboka tewali musajja yali anoonyaki
Tali mutufu. Oli mufu. Oli mayiti. Oli musajja mutufu. Lwaki yakugana? Yiti yakusimba. Ani awakana. Tali musu tali kumanga naye kenyini zeke nyini ndapa wano. Ira zikyantukako. Nambatira ko mwana wa bendi semo kitegera. Ate ye. Yiti yamatira. Nenchita mu bulumi. Checha dilira. Ate mba mpita ita wente aha. Ningo kumwana wa bendi. Omecha dilira. Allah Allah wa kitiwa jalla jalalu. Mu bintu byali bigudde mu bulamu bwange. Bulenshi jukire sanyo lida bujja. Duashi. Omwana wa bendi namumatira. Aha. Na ye. Ne namatira. Sema ye mpulira. Nakati jalieka. Ole ya soko kungana. Aha. Nalimufu. Chechira gana nalimuramu. Atumu ununga ya simo chitegera. Kwa gasibu lichiramu, aha, ntichikirizibwa. Nepolo tiji wagula. Siji wasoko kulambula. Wagula wampozi. Gamba buwa yisi. Wasoko kulambula. Yepolo jibasa kulambuza. Doa chite wagula hili. Doa chite wagula mwendeva. Yali mfu. Yali ntufu. Gote wajisima na ye, aha. Echira ganti yali ntufu, aha. Waliwo omugaggo omulala yajjana. Aha. Kati yava ntufu. Lwaki Allah tajikiriza? Akokonka komezaawo. Atakategedde yamanyi. Mpozi, mudarasi zijja nja kukazza nga nkoya Abdul Karim. Point eyokubiri si ya leero. Wawula tujajiragana bujulizi. Ng'ekigambo ekyo kitegeeza ekiri munda w'ekigambo ekyo nti swala ntufu. Ne Allah tajikiriza ekiri munda w'ekigambo ekyo kiri nti sahiha isaleva ntufu hijeva ntufu okusiba kuba kutufu ghairu makubula bimaana la thawabu fiha Allah tajigabira kompera sivitegede ebitujabiza mudarasa eziddako edarasa yalere komyao tusigaze dakika zizo 15 ngabwe mbu este mukama wange Sokova juki. Seka madi, fadi. Katine wa tegeda atia. Eye, aya mwerimu risachi yafe. Awada jinga mbua. Sokova kanumukati. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Eye, Allah inawe ya gami anti. Wa kadimna ila ma amiru mina amal. Faja'alnahu ahaba amanthura. Mkufaru asobolo kujana azimba masigidi. Tachitegeza anti chako ze chichamu. Na ye. Empeira tagenda kuzikolachi. Zifuna. Aha, nawe ekyo Allah byokola ebimu agenda kubanga abikulaganga wabikola naye amala abikola ki abisazeemu awamu n'ekyo ngwakikola mu ngeri enki byennyini nga bwabyogedde wallahi hadith tujagireta ne Abu Sa'id bwe yabisomesa nze nange nali mmanyi abasinga balooza nti ayeze ezigwera bwezizo ziri kuba kafu naye munenja kulaga hadith ya Abu Sa'id al-Khudri Yatuga anti yaati nnasi yawma al-qiyamati bi-a'mal. Hiya indahum minal idham. Ka amthali jibali tuhama. Fa idha wazanuha la tazinu shay'a. Kale, seka chikonyeko, atenga musiba sefu mwechiri. Inshallah tuja kungiru chigazia. Bi-idhinillah. Hii, mkwanu kule chibuzo, kusola ya mkweyesa. Ansi ntufu iliemu, esola ya mkweyesa vantufu, ne Allah tajikiriza. Kale, barakallahu fikum. Aha. Wali aina kibuzo. Baba taliyo mbatadde. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tuli ku masjidi ya feno. Yebulenge ebukomansimbi. Wa mukadde waffe Haji Jaberi oba Sheikh Jaberi Kabirigo yaliko imamu okumala emyaka 50 nga awereza obusiraamu alhamdulillah akyali mulamu era yawummula obwa imamu n'asalawo n'awaayo ettaka lye ne tuzimbako masigidi eno ey'ekitiibwa ayagala nnyo okulaba nti masigidi eno ewedde ayagala obulamu bwe bwonna tirisi kyatuuka eri Allah nga masigidi emaze okuggwa
nsaba Allah subhanahu wa ta'ala kirize kawefubewe okuwayo kwe okutabakana kwe kwakoledde dini ene y'obusiraamu. Allah musasule mukisinga bulungi. Wemba sabira mwenna banna Uganda abali emitala w'amayanja ne wano ewaffe okubeera nga tuyambako ku mulimu guno, amabatumazo gagula n'emiti egy'okusereka n'emisumaali ebisereka byonna alhamdulillah tubimaliriza. Kyetusigazza kwe kulaba nga tuggala nzigi ziri ssatu n'amadinisa munaana n'okuba plasta. Wemba sabira alina ekikumi, alina omutwalo, alina etaano, aba alina ekkumi, buli omu kyasobola mu busobozi bwe. Allah akuyambe kakwatireko, ozimbe kaburiyo, oteeke ettaffaali kujja nayo ng'ozimba ennyumba eno ey'ekitiibwa, naye weetabe ku mulimu guno ogw'ekitiibwa. Amabaati gawedde alhamdulillah, onookusereka alhamdulillah, emiti misumaali byonna alhamdulillah tubifunye era tubireese ku mulimu guno ogw'ekitiibwa. Naye tusigazza okubeera nti nno tumaliriza plasta n'okuggala omulimu guno ogw'ekitiibwa. Saba Allah subhanahu wa ta'ala akkirize omulimu guno, agubawandiikeko, aguteeke ku mizaani y'emirimu gyammwe emirungi. Tuyite ku simu 0701 327464 ne 0772 327464 ajja kuleetera amannya Salimu Serujja. Omuntu n'azaala ezzadde abaana 2436 nga bonna basiraamu ate nga balamu, tabaze bafu ku abo baabaze. Tetulina kirabo kyetuyinza kuwa mulamu buno kulw'obusiraamu bw'okoze n'okuwangaalira ku busiraamu ate n'owangaalira ennyo ku sunna. Nsaba Allah akunyweze fenna tuwe enkomerero ennungi, totwerabiranga mu dduwazo n'abaana bo obutaberabira kubanga mu butuufu wenatuuka wano nasanyuka, wenakulebera mu kifaananyi eky'obusiraamu nenga omusajja omukadde bw'ati awangaalidde ku busiraamu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. My name is Ryan Masaruka. I am a student from Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. I'm going to recite Suratul Qiyamah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyawmil qiyamah. ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر. كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره.
لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه صدق الله العظيم. سلفا إسلاميك دي أند بودينج برايمري سكول. النور في الدنيا.